Tuula tusome natembaniriza nnyo mu katabo kaffe kano Amaka ga Bawansolo akakyusibwa Kulani Makalinda okukateeka mu lulimi Oluganda akawandiikibwa George Orwell mu lulimi Olunyanyimbe era ke yayita Animal Farm. Kulani Makalinda n'akakyusa okukateeka mu lulimi lwe tutegeera obulungi. Tutuuse ku ssuula ey'omusanvu. Nze muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde. Obudde obwaddirira bwali bwa mpewo ya muggundu ng'efuuyira ddala ku ggumba, kale n'eryoka ekukankanya n'ebyenda. Basajja batu Bawansolo baatandika okuddamu okuzimba ekyuma kyabwe, naye ng'omulimu si gwe gugenda mu butiti obwo. Abaana b'abantu baddamu kukuba jjejjerebu na kukongoola Bawansolo. Baatandika n'okubajerega nti ebya sinoboola okumenya ekyuma ekyo nga bannannyini kyo bwe baali bagamba byali bya bwewussa bwennyini. Ekyuma mbu kyamenyeka kyokka olw'enzimba embi, byali bigambo by'abantu. Ku luno ne Bawansolo nabo mu kuzimba ebisenge baabyongerako obugumu. Baddamu buto naye tabeera kubeera bokisa na kilova, sikulime nti omulimu gwandibaddeko gye gugenda. Ye Sikwira yaddanga mu kukuba matama mbu kolanga omuddo olyenga omwami n'ebirala ebiringa ebyo. Emmere yatandika okukeewa ne batandikanga na kugigabanga bugabi. Eŋŋano yo yali tekyafunika ate nga ne lumondi yali avundidde mu misiri olw'embeera y'obudde. Eyali tavunze yali awumbye. Bawansolo baatandika okusula amaliba. Ate Bawansolo baali tebaagala kusaba kubanga nga tebaagala mwana wa muntu amanye ekizibu kyabwe. Naye era ng'ebigambo bwe biteekisa, olugambo lwali lwasaasaana dda nti ensolo zeerya enkuta. Olwo nno ng'omwana w'omuntu akuba kasonso. Napoleon yalaba biri bityo n'agamba mukwano gwe Wimpa nti munnange, bw'otuyamba ogenda olimbulula ab'ekika kyo nti emmere eri mu Bawansolo efatulo. Okumanya nga Napoleon yali kalya maggwa kennyini, yalagira bawandiga babejjagalire mu maaso ga Wimpa ng'akabonero k'omukkuto n'ebibensani ebyali ng'awo babijjuza emmere. Wimpa amanyire ddala nti emmere eri wali yali erwanira bifo. Naye mukama wange, olimbanga kirala n'otalimba kintu kifa ku mmere. Napoleon yalaba biri bityo ko ye nti eyeekwese ye mugezi. Yalalabika buli ssabbiiti ng'atandise kuboneka bubonesi, ate nno ne ku luggi olugenda ewuwe nga kuliko Bamugema nga baabo. Era bano be bamuwerekerangako buli lwe yabonekanga. Bwe kakutandanga n'omala obanga ng'amusemberera ng'agabwa gano gakugaayuuya era nga gavuuma, era maama ng'obeera awo. Napoleon yalaba ebintu biri bwe bityo n'ayisaawo etteeka eddala, era Sikwira ye yalituusa ku nsolo. Yagamba nti enkoko zonna ezikekema amagi ge zigenda okubiika ga kutunda, nti bannange tuteekwa okufuna ssente tugule emmere. Bawansolo baazikubamu ne zaaka, enkoko zeerwanako, enkazi zaakokkolya, ensajja ne zikookolima, zonna nga zivumirira etteeka eppya. Kasooka lubanga lwa Mindi okuviira ddala Sinobolo lwe yagenda, amaka ga Bawansolo galabikira ddala nga gaguddemu ensasagge. Enkoko zaayongera okwesansabaga nga bwe zireekaanira waggulu nti tetuyinza kukkiriza butemu bwa kika kino, tetuyinza, nedda, mutulekese. Era zaasalawo okusibira Napoleon ekikookolo. Kye zaakola kwe kulinnya emiti ne zitandika okubiikanga amagi nga gagwa wansi nga gaatika. Ko Napoleon nti kale akufumbira ey'omutwe naawe omufumbira ya bigere. Oba bwe mutu bwe mukoze, siraba abawawana emmere. Era bakazi wattu Bawankoko bawadaawadako naye nga si ku njala eri nnyabo. Enkoko 9 zaalusulwamu akaba, kale zaalaba ziggwawo ne zijeemulukuka. Era bwana Wimpa enkeera yabukeereza nkokola ng'addukira magi. Mu biseera bino byonna Ssaabayeekera Sinobolo yali tawulizibwangako. Omukwano wakati w'abaana b'abantu ne Napoleon gwali gugenda waggulu. Waliwo abantu babiri, Fred ne Piri,
abo nno leero nga bamuleebeeta bulala okubaako bye bamugulako gamba ng'embaawo ezaali awo. Kale baba bakyali mu ebyo ate ne balaba obuwuufu nga bulaga ebigere by'embizzi. Bawansolo baatya nnyo kubanga Ssaabayeekera Snowball baali batandise okumulaba ng'omuzimu. Buli kizibu ekyatuukanga mu maka gaabwe nga bagamba nti era Snowball oyo ne bwe lyabanga eddirisa nga lyeryatise oba enkuba nga yeetonnye oba kale ng'etonnye nnyo era nga Snowball yabireese. Olaba oli ne yabulwanga akambe oba ebisumuluzo yadde nga birabise era nga Snowball gwe basongamu olunwe. Bawante be basinga okusesa. Olaba bagamba nti Ssaabayeekera Snowball mbusoba olunsajja n'abakama ekiro nga beebase. Ensolo bwe zeeyisanga obubi nga bagamba nti ziwagira Ssaabayeekera. Napoleon yateekawo akakiiko ak'okunoonyereza amayitire ga Ssaabayeekera ono. Bawambwa be baakulemberedde wabula bo Bawansolo abalala baanoonyanga beesulubabba tebaateekamu nnyo maanyi. Napoleon naye teyalutumirwa mwana, yagendanga awunyiriza buli wantu ku bikolo by'emiti, mu binnya, mu biraalo, mu buyumba bw'enkoko, mu bitaba. Naye ekyewuunyisa mwana wange nga wonna asangawo olusu lwa Snowball. Bannange kalibu temwabadde wano, mwe mujja mulabe, wano si we yayise ye. Bannange bino ebigere bye biibino byennyini. Bwatyo Napoleon bwe yayogeranga. Era Bawambwa kyeziranga kuwulira ku linnya Snowball nga bavuuma, nga baboggola era nga bawoowoola, ng'amalusu gabayiika ate nga bakitenga emikira. Leero mukama wange n'olaba bwe beeswanta. Akawungeezi ako Sikwira yayita mu Bawansolo bonna. Eno nga bw'agamba nti basseruganda Snowball akoze endagaano ne Fred okujja okutumalawo. Mbu Snowball yagenda okukulembera Fred amuleete batulwanyise batutwaleko amaka gaffe gano. Ate baana battu mwewuunye mumanye ekyamutwala mu Buyeekera. Omanye okuviira ddala mu ntandikwa yali munne wa Jones, wadde omukwano gwabwe gwali gwa kyama. Ebintu bino biri mu biwandiiko bye twasanga mu nju ya Jones era mukama waffe Napoleon yabitereka. Ye bannange mwagala neerume lulimi. Ani ku mmwe atamulaba ng'afuba nnyo okutugobesa mu lutalo lw'omukiraalo? Yalwana nnyo nga ayagala batuwangule. Bawansolo bonna baabunira bubunizi. Ani yali akirowoozezzaako? Kale baatandika buli omu okugezaako okujjukira ebyali mu lutalo. Buli omu yalinga ajjukira nti Snowball yalwana masajja ng'alwanira ku ludda lwabwe ng'alwanyisa Jones. Bokisa ye yasooka okwasamya akamwa, omanyi yali tasirika. N'agamba nti bannange nze sikiriziganya era Snowball yalwanira ku ludda lwa Jones. Ebyo nedda. Omusajja w'abandi oyo yatulwanirira nnyo. Si kye twava tumuwa n'ebitiibwa bye twamuwa.